Tuke dewa no kukoti, rather kukome ali narufenye ya polisi, akabikuluka polisi, olwenso nganti, tulibana mateka wacha Grand Center mu Robert ng'omuntu, ate tulibana mateka wa National Unity Platform, nge chechibina, ba member bacho mulimu Andrew Muwanguzi pastor, ali mundu omwo na igwe bakutte kati beegattiddwa ako Segirinya Muhammad gwe baakakwata kati wano nga tulaba so ekitukeezeza wano nti omuntu waffe tebannamuyimbula ng'atalina okubeera mu campaign so tuzze tulabe kiki kye baamukwatidde bamuwe police bond oba bamuyimbule ekiba tekisobose bamutwale mu kkooti kisobole okumusabira okweyimira so batugambye basindiseyo abantu eri munda babategeeze nti bannamateeka baagala okulaba omubaka ne baclients baabwe abalala y'ensonga lwaki tuli wano tulwaleero nsonga ki ekwasa Segirinya okusinziira nga mu toyinza kutegeera nsonga ekwasiza Segirinya mu mbeera gye bamukuttemu eri ebadde firimu kubanga tuwulidde masasi bubaate kuva ku kyemba na kutegeka kukuba ne bayoola omuntu nga n'akatayite kasaze so tetuyinza kumanya tuyinza kutebeeza butebereza nti oba oliawo bayinza okumugatta ku kyagulanyi ng'abantu abaabadde luka naye nga tetunnamanya nsonga mukwasiza polisi tetugambye tugenda mulaba kyekigambye nti balina gwe basindiseeyo lwakuba twogedde ne polisi netugenda n'amagye netugenda n'abantu be tutategeera abali ku kwata gaadi so kyetumanyi nti babatumiza nti tuli wano tumulinze so tulinze kutunona tugendeyo tumulabe nekyentegeddeko ekyo sinabakakasa nti state attorney amaze okuteekwa omukono ku kiwandiiko ekimutwala mu kkooti tetunabakikakasa naye nga ffe twetegese bwe tuba mu kkooti tusabe okweyimirirwa bwe tuba nga tuli wano ku polisi tusabe bond oba bamute oba tunoonye ekkubo eddala mu mateeka erisobola okubakaka okumuta. Dun, dun. It's Thursday.